Abatuze kuchiaro matale mutauni kanso ye kalisi zomu district ye chotida bali kubunke nko butagambika ule migunu wa jimbo ye jizinzo muluka gonane zitandika nukulie bisoro yabwe. Sozi sechimpi ruwazi. Agawaga nagatambulira mu Ghana ngage kukumeyo mubisiko mubudo we misana. Lobude buziba negakunuka negatandika okutigo myabatuze. Gegata debi tundu ya kaliso tauni kanso kubunke nke. Ulefujo gata nsokola kubisoro byabatuze mu kitundu echo. Chigabiwa nti onakulego ne mchile shikese zoro alero embuze zuwira dala msamu nga kugase nendi ganya zeza tidua agawagano ngeraba tuze bagamba nti tauni kanso tefudeyo kuyiga mbwa zino. Kasozi Stanley nga yomu kwabo aba kose dua nye mbwa zino ngerai na farm mkaiso tauni kanso wanseyo agami nti embuze satu mbwa zino zazi tugumbude. Nze mfamu wange wali dewe mbuzi sato mbimu ya guwako. Na iba wange wamo li dide mbuzi nya na kulike nume biri na mbuzi ento biri. Ya kulibia ulamu town council na yekaliso msawambi ya Godwin. Ategeza anti mchisela chinubali mwakutege mbuwa zino kubanga bivade bude wankuba. Nge mbuwa yunabu ya maloku ya obutuabu na atenenyo amazi. Eba tesobola kufa. Chokana asaba tuzo kubeda bagumi ikiliza no kumenyo ensolo zaabwe. Nga agami ya tichizibu chinubachi manyi terobu debo na bajia kuchikolako. Kwa CBS FM, lidi yobu jaja. Nze sose chimpirwazi. Kalisi zo chotera. Enteka teke zo kugabo musayi masaza gabuganda zito jiro lwaliro. Musaza kabula, musaza la ya kabaka kabula. Ngolwalira abantu bakabaka mugombula ya mumyuka kasa gama. Biba gendo kugabo musayi. Bifo mugendo kukunganiro abagabo musayi kuliko akabuga kechi mbejia. Ake kasa gama. Akabuga kechi linimula trading center. Chisaluoko trading center. Nebu yanja trading center. Unakule gulomula bilizwa West Buganda chitafi mkatonda Henry Katumba Tamale yeyanze za saba sajia kabaka ulaka wefipe kwa kulembe demo okutaa saba ntubaba folibulali umsai na akubiliza bantu wa Buganda bonoku mwagira. Mubaka weyatiso musumba weka kwa venerable canon gasta nseleko muka wefipe wukunganyo msaye ya bademu gombola ya saba duri antonde. Umulabilizi Katumba Tamale ya gami ya tibanadini basanyo forente kateke eno ya umedua mwumutu ekitongole cha kabaka foundation. Sabasajja kabaka mwenda mutebi owokubiri okutaasa obulamu bw'abantu. Katonda akolera mu bantu, Katonda takolera ku miti, takolera mu njazi naye akolera mu bantu. Era akolera mu bantu abali wano tuli ttiimu eteekeddwawo mu kiseera kino ku mulembe gwaffe tutaase obulamu obwa bannaffe. Njagala okubategeeza obulamu bwe bugagga. Abafu tebasinza Mukama. Naya balabu beba sinza Mukama. Senkuru w'ekitongole kya Kabaka Foundation mukungu Edward Kagwandagala yagambye nti okugaba omusaayi eri antonde kwatuukidde mu kiseera ng'ensitiyo na yefumiitiriza ku mwezi omulamba ogw'okulwanyisa kawuka akaleeta mukenenya kwe kukuutira abavubuka be wali eddala akawuka ako. Omusaayi guno gwa muwendo tugwetaaga era abavubuka bazze okugugaba ne twagala blood bank ereme kubaako na unity ya musayi n'emuje iwa nga mulamu bulungi. Abakulembeze basaana okujjukiza abantu naddala mwezi guno mugende mwekebeze akawuka ka siriimu. Omwami wa Kabaka w'essaza Kabulalu Maama David Luyimba asinjiyeko okodde abasawo abakyalemedde ku muzo gw'okutunda omusayi malwaliro nti baviiriddeko abantu bangi okwetamwa. Kubanga naffe kye tuwaayo kya bwereere era tukisuubira okubeera eky'obwereere mu ddwaliro nsobola lwaki tulwanyisa ekintu ky'okutunda omusaayi era tetukikkiririzaamu. Kubanga naffe mu kugunoonya tetulina gwe tuwa ssente mu kutuweera bwereere era tukusuubira okuba nti ne mu ddwaliro aweebwa omusaayi gulina kuba gwa bwereere. Byemizanyo olukiiko oluddukanya ligi ya binywera ya Uganda Premier lusunsuddemu abazanyi basatu okuvuganya ku ngule y'omuzanyi asinze banokukyanga endiba omwezi ogw'edda ogw'11 mu ligi eno. Abazanyi bano ye Nelson Senkatu okuwa club ya Bright Stars, Ibrahim Kasule wa Wachiso Giants ne Alex Chitato wa club ya Gaddafi. Mu ngeri emu olukiiko era lusunsuddemu abatendesi basatu okuvuganya ku ngule y'omutendesi asinze. Abatendesi abasunsuddwa ye Mmore Byekwaso wa club ya KCCA, John Ruyindo wa club ya Wachiso Giants ne Robert Oliveira wa club ya Vipers.
amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako ebbaati lya Orient Tiles eryakasabukululwa aba Uganda bati liri mu kika ky'ettegula erinyumisa ekizimbe ate nga ppangaazi mu langi ez'enjawulo. Orient Tile likoleddwa mu tekinologi omupya ng'era bali wamu ne Imara Hotel ekyengera mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ezebya woteri n'akamwenyu mwenyu. Essimu 0750 598 0 1 1. Polisi mu Senegal eri ku muyigo ewenja abakaba parliament babiri ab'oludda oluvuganya abakakanye ku mubaka omukyalo w'ekibiina ekiri mu buyinza ne bamuwumiza akakonde munda mu lutuula lwa parliament. Sabiti wedde parliament ya Senegal yagwamu ensasage abaka bwe baali batudde okuyisa embalirira ya ministry ebyamateeka omubaka w'oludda oluvuganya government Masata Sambu kwe kusituka abeeko kyayogera kyokka omukyala Ami Ndiaye n'amuŋŋoola. Kino kyanyiza Masata Sambu n'alumba omukyalo n'we yali atudde n'amusinsimula engumi tonziriranga mubaka munne Mamadou Niang naye n'amuwerekerako n'akubombako oyo MP kyokka n'omukyala Mukweza Suza n'abakasukira akatebe. Enneeyisa y'ababaka bano bonsatule yavumiriddwa nnyo wonna mu Senegal era abawabi ba gavumenti baatandiseddwa okubaga emisango bo gye bagenda okuvunaana ababaka abo ababiri abasajja abalira ku nsiko kaakano. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga, katuddiŋŋane ku ssatu.